Batya abawuliriza baffe Bible Politics. Gyetuli. Nsanyusa okubawulirizaako wadde siri bulungi mu ddoboozi, naye ngenda kugezaako okulaba nti nkola ki, nkwatakwata bannange. Papa simanyi wakutandikira okuggyako ng'ombuuzizza. Byali bitya? Nsaba ombuuze. Weewulira otya? Olunaku lwe lwatuuka lwali lwa Mmande, nga tuva ku kitebe tutwala omukulembeze waffe ewa Nalukoola. Tugenda okufulumayo geeti ng'abasajja baasazeeko. Ne mugenda kusonyiwamu kubanga engeri gye ndi mu ddwaliro mbajjanjabiramu abaana. Genda maaso. Bwe biba biyitamu mutusonyiwe. Bwe tufuluma bwe tuti geeti nga bwe mwatulaba twali twambadde kuba mission yali nti kuzza mu mutima gwa Red gukomewo. Ffenna abaana twali twambadde bulungi nga tunyumye. Tugenda ofuluma bwe tuti geeti nga baamaze dda okusalako drone zonna zeetoolodde amakubo gonna. Tugoberera kuba omukulembeze twalina okuba nno tumufulumya then asobole okugoberera ng'era bwe bibeera bwe bitambula. Tugenda okufuluma awo abasajja ne batandika awa okukuba abantu. Baatukuba ng'ati emabega toddayo, maaso toddayo. Nali ku mmotoka y'omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu kwe nali nga ndi ne ttawa. Baakuba ttawa ng'embooko etattawa y'enkuba, etattawa y'enkuba. Kati emiggo gyeyongera gisukka nga ttiyaggaasi atandika okutukuba nga n'amasasi bwe gatukuba. Ng'ekituufu tetumanyi gye tudda, bw'ogenda mu maaso waliyo essasi, emabega waliyo amasasi, ttiyaggaasi n'embooko. Nga tulina kugumira awo ekijja we kiba kikola ki we kiba kikusanga. Tusirittuka, buli omu we yasirittuka gye yagwira. Kati mu kubba ennyo abasajja twasirittuka ne tugwa mu kidiba mu mwala guno ogutwala nga bwe mulaba bw'oba oyambuka bw'oti ekitebe kyaffe waliwo emyala egiri ebbalibbali. Mu myala egyo mwe nagwa n'omusajja. Mu ttiyaggaasi saalaba. Saalaba nti oba ye oba ki oba nagwayo naye omusirikale. Bano abaali si musirikale, bano abaali babisse feesi. Abajjaati. Abajjaati ng'abisse bulungi feesi. Kati nze mu kutagala bwe nti namwekoonako ne mmweweekako ne tugwa ffenna mwala. Kati n'alaajana abo abasajja boogera Luganda. N'alaajana n'agamba omukazi anzita, omukazi anzita. Banne bawulira. Banne bwe baawulira omunne n'ajja kuba nti nali namuliko mabega. Nga bonna yagalamira ku muntu ng'oli abunye ebisooto ali mu bisooto gw'oli waggulu. Nankuba solido. Era solido ezankutula omugongo omusajja eyazinkuba zaali solido ssatu ze nasembayo okuwulira. Ze zankutula omugongo. Bw'amala ozinkuba ne zinkutula, munno oli owa wansi afunamu obuvumu obwenyenyamu bw'ati nze antuuzaayo mu bisooto ng'era bwe mwalaba empale yange bwe yali. Kati ne bamala ne bankuba amagulu gano nga kati bansikayo bantuuzayo bati ku gundi nga luno luguudo guno mwala. Ndowooza oba bakitegeera bulungi abawuliriza pavement. Otyo. Kati bankubira awo baŋŋamba situka. Situka nga sisobola kusituka kuba olwedde wansi ekitundu kya wansi kyali kimaze okukola ki? Okufa nga kimaze okusannyalala nga sikiwulira. Ne bankuba nga baŋŋamba situka. Ne baŋŋamba situka, situka nga sisobola kusituka naye nga mpulira. Nga natandika okunkuba ebisambi ne bankuba solido mu mugongo ne bankuba buli wamu ne bankuba omutwe. Waliwo ne solido gye bankuba mu bulago nga baagala kuntuga. Owa poliisi we yajjira. Owa poliisi we yajjira n'abagamba enough is enough, kimala kyemumukubyeko kikola ki kimala, naye ne bamutwaliramu. Naye ne bamukuba. Kati naye ne bamukubiramu solido. N'abagamba munkubye gwe mukubye mummanyi. Owa poliisi we yajjira. Owa poliisi we yajjira n'abagamba enough is enough, kimala kyemumukubyeko kikola ki kimala, naye ne bamutwaliramu. Naye ne bamukuba. Kati ne ba naye ne bamukubiramu solido. N'abagamba munkubye gwe mukubye mummanyi. Ne bamugamba tetwagala kumanya, tolina ky'otugamba, boogera Luganda. Era abasajja abo abaatukuba ku ngulu kuno balinako ekigambo UPDF. Emabega bisoma birala. Kungulu wano bw'oba obwetegereza nga naffe bwe tuwandikako amannya wano nti Olivia Katende oba Asiimwe Bible and Politics, kati bo wano balinawo UPDF ekiraga nti ekyo kitongole kya UPDF bakimanyiiko. Kati bwe bankubula bavaamu ne bansitula, kati ndowooza nga balaba sijja kuvaawo, ne bansitula abo abasajja ababiri be mulaba. Banjija eno wansi ku kkanisa eno eya wansi eno esembera ddala ng'ogenda otuuka e Bwayiise. Kubanga nze gye banjija. Bwe banfuuyiramu teargas bati nali siraba, naye kati bansitula bati kuba nali mpulira waggulu, ne batandika okuba nga bansika, bansika, bannyambuse eno waggulu ku kitebe kyaffe. Ewaali wasimbye zi drone, teargas akyakubwa, buli kimu kikuba. Wabula kye neerabidde, essimu yange ekola emirimu. Mu kugwayo bwe nti n'omusajja byagwayo, ndowooza era mundaba bwe bansikaayo sitandi yo nasigala ngikutte, naye essimu ekola emirimu egya live, emirimu gyaffe gye nkola ku media, yo yagwa, yo yagwa oba baagitwala oba yakola kisimanyi, naye yagwa ngenda ovaayo nga sigiyina. Kati ne bansika ne bandeeta, kati bwe nagiramu bwe nti ne ndaba ab'amawulire abo abantu bwe balaba abankuba ekifaananyi ekyo. Naye nga banjija eno wansi kubanga bansika nga bajja bankulula, empale uniform baagiyuza ne bankulula wansi olubuto nga bo balowooza ŋŋaanye bugaanyi ottambula, naye nga wansi olwedde ekitundu kyali kimaze okukola ki? Okusannyalala nga seewulira. Kati ne bankulula ne bankulula nga bwe bansika ne bandeeta. Kati bwe nafunamu amaanyi bwe nti nga ndabye ab'amawulire ne nkozesa ekitundu kya waggulu kino okusobola osika bano. Mbaleete mu media. Era bwe natuuka mu media nayogera ekigambo kimu, bampita Olivia Katende n'oku media. Ekigambo kye nayogera kye kifaananyi ekyo abantu kye balaba ekyatambula. Kati bwe kasita baakiwulira bwe bati ne bankwata, bansitula ne bankasuka mu drone. Ne badda emabega ne bakuba owa media oyo yakwata ebyo ebintu. Naye yakwata ka vidiyo yakata yali yeekwese wansi w'emmotoka. Kuba nze gye nabalengeranga gye beekwese. Awo nawonna tewaliwo bantu baliwo. Abo bokka bokka kubanga gwe baalowooza nti yakutte akantu ako baamukuba ne babimusiimuuzaamu. Kati ne banteeka mu drone. Papa abasajja baatukubira mu drone. Abasajja bankubira mu drone. Nze ne ntuuka ekiseera nakuba akabonero ka musaalaba, ne nkwata omugundi gwange, omudaali gwange mu bulago, ne ŋŋamba kimu, Maama Maria nnyamba abasajja ko okunkuba nzikiriza nakiyingira nkimanyi, naye tebandeepinga. Kye kigambo kye nayogera. Baatukwata ssaawa zaali 7:30 ne batwetoolooza. Kati bala okuva ku ssaawa 7:30 kweri ku gundi ku poliisi batuusayo saa kumi nabbiri n'ekitundu. Kati gwe bala kwezi ssaawa okuva kwezi ssaawa ekyali mu drone. Baatukuba, baatutulugunya, baatuyuza engoye, baayagala n'okundeepinga. Naye olw'okuba empale gye nali nnyambadde ng'enkutte papa nga bwe walaba yunifoomu zaffe bwe ziri engumu, kuba yo zipu baagisumulula ne ppeesa ne balita, naye nga tebalina bwe basobola yisa mukono. Kati mu drone omwo yali dduleeva yalinamuko ekisa. Kubanga ye buli bwe yawuliranga nga nkaaba ng'asiba emmotoka ng'agamba mumukubye mulekere awo. Kati nze bano buli baleetanga engalo okunkwatangako bati nga nkaaba nga mbagamba munsika, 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 munzita. Naye bantuusa mu drone bankwata amagulu gange gano abiri gano ne baŋŋamba ngeeteekeko ku nsingo bwe nti nga bwe banaazinga akapiira ne kakola o. Jjukira omugongo bagumenye ate banjagala era nkole eyo. Kati nga sisobola gikola, obulumi bunzita, ate nga bwe bankubirako n'ezo solido ne batuuni nga byonna ne bantuusa mu drone. Bankwata amagulu gange gano abiri gano ne baŋŋamba ngeeteekeko ku nsingo bwe nti, nga bwe banaazinga akapiira ne kakola o. Jjukira omugongo bagumenye, ate banjagala era nkole eyo. Kati nga sisobola gikola, obulumi bunzita, ate nga bwe bankubirako n'ezo solido ne batuuni nga byonna babinkubisa, era omugongo gwange baagukutula, ensingo eno baagigiramu, baagikuba batuuni nayo n'ekyukamu. Kati baamala ne batuvuga ku ssaawa nga 12, omukulembeze we yayogerera awo, ne batutwala ku kisaawe waali. Ne bamala ne banjijako gundi, ne banjijako kuba abaatubikka. Bwe baatubikka baamala ne banjijako yunifoomu. Amaaso. Bwe baatubikka amaaso, kuba twali tetulaba gye tulaga. Ne bwe twatuuka ku kisaawe omukulembeze we yali Laale we yali, oba bayitawo Mbogo, baayimirira ne batuteeka ku sheero, drone zonna zonna awo ne zitwetoola zonna, nga naye zonna zijjuddemu abaana nga balina abalandooza be baagala era okukwata bayongeremu. Ne mpulira SG ng'ayogera, ne mpulira Sanubian ng'ayogera, ne pulezidenti n'ayogera, ne tuwulira, ne bambikkulako bwe bati, ne baŋŋamba ntunuulira. Naye olw'okuba nali nagundi nga bankubye tear gas mu maaso salaba buli, naye bamala ne beggyako obukookolo. Ne baŋŋamba ntunuulira ondabe bulungi, nga ne sisobola kumulaba bulungi. Naŋŋamba gwe omukazi omulungi bw'otyo, omwana omuto lwaki tofumbirwa, ŋŋenda kukuwasiza wano mu mmotoka ng'ensi eraba. Ne ntunula ali bwe nti mu maaso, ne nzisa bwe nti amaaso nga kinsuseeko. Bwe nassa amaaso n'addamu naŋŋamba ntunuulira. Nambuuza Kyagulanyi omwagalako ki? Bawasiza mu drone. Yali ayagala kumpasiza mu drone. Naŋŋamba Kyagulanyi nambuuza Kyagulanyi omwagalako ki? Oli mwana muto, omukazi yeetaaga okubeera ewaka ofumbeko, nze sirina musajja. Abasajja bonna mwabajja, mwabatwala, abasajja mwabamalako emirimu tebakola, naffe tetulina mirimu, tuli idle. Nankuba batuuni. Nensirika, n'addamu n'aŋŋamba ate kyenkubuuza ekyo njagala oyanukule. Bwe nkukuba yanukula, ne bwe mba nkubye, ne bwe mba nkoze kisigala ng'onyanukula. N'amala n'aŋŋamba Kyagulanyi omwagala, ne mugamba mwagala ng'omukulembeze wange gwe nalonda omwaka gwa 2021, eyawangula akalulu k'obwa pulezidenti, pulezidenti gwe twalonda. Papa omusajja yankuba oba peeva oba bulooka. Kyova olaba omutwe baagusikaninze, yankuba n'empunga, n'addamu okutegeera nga tuli ku gundi, nga tuli ku poliisi ewandegeya. We naddiramu okutegeera, yankuba akantu n'empunga, saddamu kutegeera, wabula njjukira ekigambo kye nnamuddamu. Kati mu kuwunga ngenda okutuuka nga ndaba b'emupi babaleese, naye ng'obulumi sikyabuwulira. Kati nga ndaba bannange weebali, buli omu yenna atonya, bonna batonya, yunifoomu bazibayuzizzaako, ffenna batwambudde tulinga gundi. Nze ekyannyamba nalinamu ka vesiti munda, naye nange nandituuse ng'ekifuba kiri bweru. Empale bazisiseesise, ffenna abawala batusiseesise. Kati ne ndaba baatulugunya gundi oyo Kanso Muwada, baakuba Muwada, agenda okweyogerako nti MP, ne bamugamba obwa MP wano tebukola. Wano tebukola, tebukola. Kati nze okumanya nti kati ndabika mpedde, bwe natuula bwe nti nga bamaze tutuusa ku poliisi, batuyita okukola statement, papa nga sikyasobola kwenyeenya. Nga nze nina nafudde ebitundu byonna, wabula nga amaaso ndaba n'omutima gukyakuba, naye nga sikyasobola kwesitulawo. Wendi nga sikyasobola kwesitula. Ne bayita abasajja bano be twagendamu abalinamuko ku maanyi, ne babagamba mu mubeba gy'akole statement. Naye nga ne statement sirina kye nsobola kukola. Kati yeyo embeera gye nayitamu paka ku poliisi, okeera ku makya nga sisobola kuyimirira, era bansikulanga busituzi, ne bantwala ne batukuba ebifaananyi ne batutwala mu kkooti. Naye nga kyenjagala obugamba abaganda bange, omugongo papa byonna obadde obimanyi, mugongo gwakyuka, embiriizi ezimu zeeyawo. Naye nga kyenjagala obugamba abaganda bange, omugongo papa byonna obadde obimanyi, mugongo gwakyuka, embiriizi ezimu zeeyawula, embiriizi zeeyawula. Ne tugenda mu kkooti, puleesa yange n'erinnya, nninamu puleesa. Ate byonna byonna bwe byabeerawo. Luzira tewafunanga bujjanjabi mu kkomera e Luzira? Bwe baba n'otukuba tuva mu kkooti, batumye beyiro, batusindika e Luzira. E Luzira bankuba painkiller 500 emirundi ebiri. Banze batuukako ne baŋŋamba ono ali bubi, ono ali bubi, wabula tumukube tumwebase. Ne bankuba painkiller kuba nawulira bagamba sooka omukube 500. Kati bano bannange abalala bo ne mbawulira bagamba bakube 250, bano abalala. Naye nze nawulira bagamba mukube 500 ono ali bubi, mumukube ne 500 emwebasa. Kitegeeza nafuna 100 kwolwo ekiro. Era ne bantwalayo ne bannebasa, nadda engulu ssaawa 2. Era ne bakomawo ne bannyongeramu 500 eya painkiller. Ne baginnyongera era ne banneebasa. Ne baŋŋamba ono ali bubi talina kubanga awulira. Ekitegeeza obujjanjabi bw'omukomera kukuba gundi painkiller na kukwebasa. Painkiller na kukwebasa. Kati olunaku lwe batuleeta mu kkooti enkeera, bagenda okujja ekiro. Ku lwokuna enkeera bagenda okuntuukako ng'obulwadde bugize, ndowooza nga waliyo oba kiki kye baayogera simanyi. Ne babagamba omukulu waabwe, pulezidenti waabwe agambye omwana oyo bw'afiira wano tufudde. Ne ndaba okwetala kwali kw'amaanyi, okwetala kwali kw'amaanyi nga banneetalako nga nze nantuuyanye, nga banneetalako bangi, ono bw'afuluma ono bw'agira, abadokita ne babayita ne babatumya, ne batandika okubanga ne bankyusizaako ku ddagala awo. Kati enkeera nga tugenda, kati ku lwokuna enkeera nga tugenda mu kkooti, ne bantwala mu sikaani, mu x-ray eyaabwe. Kati kwe kulaba ebyo bye bantuusaako, ne baŋŋamba x-ray eno erina kugenda mu kkooti, kkooti egisabye kubanga omwana ali bubi oyo, kkooti erina okumanya kiki kye yaba. Ne bantwala mu x-ray ey'omugongo, ne bantwala mu gundi mu sikaani ey'olubuto n'omutwe, nga bamaze okumanya nti nze kati ndi bubi, neetaaga ekisingako awo. Kati bwe baagira bati ne bankebera ne baŋŋamba amagumba gange gano gaavudde mu kaavu geesimbye, omugongo baagugiza amagumba ge geesimbye. Ne batandika okunoonya eddagala eriyinza okugagira okugazza, naye ng'ate obudde buweddewo, nina okuba nti enkeera ngenda mu kkooti. Bwe kityo bwe kyali. Kati puleesa n'egenda nga yeeyongera erinnya ng'erinnya, ky'ova olaba ebyabadde mu kkooti puleesa yanninnya, nga olwedde mmaze okutegeera ebiri muli, puleesa n'erinnya n'enzirika. Kati bwe banjija awo baagamba kkooti bantwala mu ddwaliro, banzizaayo Luzira. Bwe banziza e Luzira bannyongerako painkiller, bankuba empiso 3 nga zonna za painkiller. 500 500 again bannaye. 500 500 nga zonna za painkiller kunzikakkanya bulumi. Nakulaba nti oba nziramu okufuna olungubaguba olwesimba, kubanga sisobola kwesimba, nali sirina kye nsobola kukola, nga sisobola kuyimirira, sisobola kutuula, sisobola kwebaka, nga sirina kye nsobola kukola. Okay, kati oluvannyuma lw'okuvaayo, okay, kati oluvannyuma lw'okuvaayo mu ddwaliro gy'oli, obujjanjabi buli butya? Balikomendinze ki? Oluvannyuma lw'okuba nga mwataddewo embeera abaana ba social media aba Bible politics, era mbeebaza nnyo byonna, mwataddewo embeera eyasobozesezza okuddamu okuteekawo ekintu, ne musindika abantu ne bajja e Luzira ne bannona. Bannona e Luzira ssaawa zaali 4 ez'ekiro, ne bandeeta mu ddwaliro wano ewa kanso wendi obudde buno. Kati bwe ntuuka wano nasangawo nansi nanzijanjaba, agenda okuntuukako nga yadde banzijanjaba tebitegeerekeka, naye nantabulira sinziggu oba yagatta ebika bimeka. Naye nakuba 500. Sibimanyi. Naye nakuba 500. Simanyi, naye yagatta ebika bingi kubanga yandaba nga siri muntu ndowooza bambi. Kati gwe olina mutwalo mulala. N'agatta ebika ebyenjawulo okusobola okunziza engulu. Nankuba ne banteekako amazzi, nankuba kabina nanteekako eyakuno ku mukono n'amazzi okusobola okulaba nti banziza engulu, obulamu buddemu butereere bwenkane. Esigi bagenda okutuuka nga batandise okuba nti nno banzijanjaba, era kati ne wano bazzeemu ne bankola zi x-ray ne gundi okuddamu okulaba ng'era bwewabirabye, okuddamu okulaba nti bamanya ddala ddala ekituufu, kuba ne kkooti yabimanya naye teyabyanjula, bamanya bamanya ndi bubi naye simanyi oba baabyanjulira abantu kuba saaliyo. Kati ebituufu byebyo by'oyina, eby'omutwe, eby'olubuto n'omugongo. Bwentyo bwendi kyaliyo mu ddwaliro. Okusaba Mukama asobole okulaba nti omuntu bw'aba ayagala okutuukako, alina ky'ayagala okuyamba, ayita ku nnamba ki? Papa ayita ku nnamba yange. Ennamba yange eri 0755 25 43 97. Giddemu. Amanye eri 0755 25 43 97. Okay. Katukusabire. Amanya amanya ereeta Nalweso Olivia. Okay. Kiri wabula papa njagala okwebaza abantu bonna bonna, njagala okutwala omukisa guno okwebaza bamaama bange abali mu nsi ezo ez'enjawulo, UK, Canada, America, US, byonna byonna bamaama bange mwebale, bataata bange mwebale, abali mwenna kyemukoze mwebale, mukaabye mukoze ki nene okunzijanjaba munzijanjabe. Njagala okwebaza abaana ba ttiimu comment section, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza abaana ba ttiimu Lumbuye Daihatsu, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza kino bannange papa nkwebaza. Papa webale kunjagala, webale kunjagala, webale kunjagala. Nze singa sigwe singa simanyi. Katonda. Naye nsaba Mukama akunkuumire. Webale kungatta ku bantu, webale kundaga bantu. Nsaba Mukama akumpeera omukisa. Amiina. Nsaba baganda bange mwenna mwenna abawulidde Mukama abampeera omukisa, mwenna abalina kye mumpadde ne kye mulowooza okwongerako, Omukama abagazigirize. Neeyanziza nnyo, neeyanze. Amiina, amiina. Kale papa. Kale.